twagala ennyo programu Omunaala. Mbeebaza nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala okugoberera ensonga zino. Olwaleero tutambulidde wa? Njagala tuddeyoko mu ggwanga erya Sudaani eno naye nga tugenda tutambulira mirundi ebiri. Sudaani eri ey'e Khartoum ate ne Sudaani eno y'Amaserengeta, kubanga ebiriyo biringa ebifaanagana mu ngeri emu oba endala. Ajjukira nti eno Sudaani y'Amaserengeta ebaddemu olutalo olumalidde ddala ebbanga eriwerako okuva lwe yafuna obwetwaze mu mwaka gwa 2011. Embeera tetereranga munda mu ggwanga eryo. Kati ate kweyongeddeko n'eby'e Sudaani eri y'e Khartoum, eyo nayo embeera tenaba kutereera, wadde nti abaayo akakiiko kano ak'amagye kakkiriziganyizza ate n'abooludda oluvuganya bakole gavumenti ey'ekipooli ey'ekiseera nga bwe bateekateeka okulonda okwawamu. Naye ebivaayo biraga nti abamu ku booludda oluvuganya tebannaba kukkiriziganya n'ebyo ebyateeseddwako oba ebyatuukiddwako. Kati embeera tenaba kutereera, ate nga n'okwekalakaasa nakwo tekunnaba kuvaawo. Abantu bakyagenda maaso n'okwekalakaasa nga bawakanya obukulembeze obw'akakiiko ak'amagye akagenda ku buyinza oluvannyuma lw'okuggyako Omar Bashir. Kati embeera ekyali bwetyo mu ggwanga erya Sudaani. Kati ate bw'okkirirako eno mu Sudaani y'Amaserengeta, embeera gye tusinza okukubamu ttooki y'embeera y'abanoonyi b'obubudamu. Nagenza okutunuulira alipoota ezaafulumiziddwa nga Sudaani y'Amaserengeta ekwata kyakusatu mu mawanga agalimu abanoonyi b'obubudamu abangi, mu mawanga agalimu abantu ababundabunda munda mu nsi yaabwe, ate ne mu mawanga amalala agaliraanye eggwanga eryo ng'ekwata kyakusatu ng'oggyeko Syria n'eggwanga erya Afghanistan. Kati Sudaani ey'Amaserengeta efuukidde ddala katugambe akattiro kennyini, kubanga entalo ez'omunda zikyaliyo, emmundu ekyaseka mu kasirise, abantu bakyafa mu kasirise, abantu badduka buli lunaku mu maka gaabwe mu Sudaani y'Amaserengeta. Bangi bayingira mu Uganda, bagenda mu Kenya n'amawanga amalala agaliraanyeewo. Tugenda kukuba ttooki mu nsonga ezo eziri mu ggwanga Sudaani y'Amaserengeta. Ogenda kumanya ate ebiriyo ebibadde mu kasirise, oba oliawo twakoma okutunuulira eggwanga eryo nga wakyaliyo okulwanagana okw'amaanyi. Bano bwe bateeka emikono ku ndagaano ey'emirembe, Riek Machar ne Salva Kiir, ensi n'ebajjako amaaso. Oba oliawo ng'egamba nti Sudaani kati eteredde, naye ate ekiriyo kisinga n'ekibaddeyo ng'olutalo lukyagenda mu maaso. Biki ebiri mu ggwanga eryo? Katono nnyo era nga tukuba ne ttooki mu biri mu ggwanga erya Sudaani by'ogenda okulaba mu Munaala olunaku olwaleero. Oluvannyuma lw'olutalo olw'amaanyi olwali munda mu ggwanga lino okukomekkerezebwa, abaali balwanagana ne bateeka wansi ebyokulwanyisa, bangi ensonga zaayo twaziggyako amaaso. N'ekyasinga okuleeta ekyo be bakulembeze bano ababiri, Salva Kiir ne Riek Machar, okutuula ne batuuka ku nzikiriziganya ne bateeka emikono ku ndagaano ey'emirembe ne bakkanyuka n'obuyinza basobole okuba nga batambuza eggwanga lino nga bali wamu. Today marks the end of the war in the Republic of South Sudan. The LRA wants peace. Kati ensi bwe yalaba nga abakulu bano bakkaanyizza, bangi balowooza nti ebizibu bya Sudaani y'Amaserengeta byali biweddewo era ng'eggwanga lino lituuse ku mutendera ogw'okwesiima. Y'ensonga lwaki olwaleero ffenna amaaso ate tugatadde ku Sudaani y'e Khartoum awali embeera ey'okulwanira obuyinza. Kino kituleetedde okwerabira Sudaani y'Amaserengeta embeera gy'erimu. Naye njagala okutegeeza nti wadde olutalo lwakomekkerezebwa munda mu ggwanga eryo, naye ate okubonaabona kw'abantu kukyagendera ddala mu maaso. Omusudaani abonaabona ebitagambika. Natunulidde alipoota ez'ebitongole eby'obwannakyewa ze baafulumiza wiiki eno n'entya n'okutya ku mbeera eri munda mu ggwanga lino. They started fighting very severe. So made us to escape our properties to this assault. The situation is extremely serious. Tens of thousands children's lives are at risk, and there is a need for a similar and increasing level of commitment in a place that we start describing as a forgotten emergency. Mu ngeri emu n'entunuulira ne kwa ripooti ez'ekibiina ky'amawanga amagatte nga nazo zikuba enkyukwe nti ekizibu kya Sudaani y'Amaserengeta erina ebizibu ebiwerako ebikyalemye okunogerwa eddagala. Kati olwo ebyo byonna ne bireetera ekizibu ekinene ddala eky'abanoonyi b'obubudamu ekifudde bannansi b'eggwanga eryo okubundabunda ne batuuka n'okutandika okufiira ku mawanga awatali ayamba. Bw'otunuulira embeera eri mu bitundu ebimu mu ggwanga lino, tolema kwebaza Mukama Katonda akyatuwadde ku Uganda ekyalimu emirembe. Abantu mwe babeera ku butaka bwabwe awatali abakuba ku mukono, wadde nga bamu batandise okwonoona Uganda ebaddewo nga boolesa omulugube n'okwagala okwekomya buli kimu. Naye bw'otunuulira engeri Abasudaani bano gye babungamu mu mawanga ag'enjawulo nga banoonya aw'okubeera,
ojjula ennaku naye ng'ekimu ku bisinze okuleeta embeera eno gwe mulugube gw'ebyobufuzi. Nga bwe nakutegeezezza nti olwaleero Sudaani y'Amaserengeta ekwata kyakusatu mu mawanga agakyasinze okubaamu okubundabunda kw'abantu olw'entalo, ng'ogyeko Siriya, ng'ogyeko eggwanga erya Afghanistan, mpozi n'eggwanga erya Venezuela ne luliyingiddewo olunaku olwaleero. Kino kiba kitegeeza nti ku lukalu lw'omuddugavu Africa, Sudaani y'Amaserengeta ekwata kisooka era lyerimu ku mawanga agakyasinze okubaamu abantu abeetaaga obuyambi okusobola okubeezaawo obulamu. Jjukira nti mu kusooka Sudaani eno yali emu nga yonna eri mu mikono gya musajja mukulu gwe baamaamulako gye buvuddeko munnamagye Omar Bashir. Kyokka oluvannyuma aba Sudaani ab'omu Maserengeta ne basalawo okusaba obwetwaze beefuge. Kino tekyali kyangu nnyo Sudaani y'e Khartoum okubakkiriza okukikola, wabula tugenda okuyingira mu mwaka 2011 nga Bashir ne banne bapondoose era ne bakkiriza Sudaani y'Amaserengeta okwefuga n'okutuusa olwaleero. Kyokka okuva omwaka ogwo emirembe gikyagaanidde ddala munda mu ggwanga eryo. Mu Sudaani y'e Khartoum abakulira akakiiko k'amagye akalondebwa oluvannyuma lw'okumaamulako munnamagye Omar Bashir baatudde ne batuuka ku nzikiriziganya ne bannansi nga bakulembeddwamu ebibiina ebiri ku ludda oluvuganya ebirwanira enfuga etali y'amagye. Bano bakkaanyizza okuteekawo akakiiko ak'awamu kakulembera eggwanga lino okumala emyaka 3 nga bwe kateekateeka okulonda okw'abannansi okwa bonna. Naye n'ebyabano bikyukanga budde kubanga guno si gwe mulundi ogusoose bano okutuula ne batuuka ku nzikiriziganya bwe ziti. Kyokka ne wayita akaseera mpawe kaaga ne beekyusa bye baateesezzaako byonna ne babyesamba. Ensonga zino tuzze tuzirambulula okumala ebbanga ddene. Wabula kye njagala okutegeeza nti embeera eri mu Sudaani y'e Khartoum tennaba kutereera era obubonero bw'olutalo okubalukawo mu ggwanga lino bweyongera okweyoleka buli lunaku olukya. Era abakwasaganya ensonga zaayo balina okukola ennyo okulaba nga baziyiza ekiri e Libya oba e Siriya okujja okusenga mu Sudaani, kubanga naye bwe biti bwe byatandika kwali kulwanira buyinza. Kati olwaleero tewali yeegomba kulinnya kigere kye mu mawanga ago. Kati bw'oddako mu Sudaani ate y'Amaserengeta wenjagala olwaleero tusimba amakanda, embeera ey'okubonaabona bannansi kwe bayitamu yasinga kuleetebwawo bannabyabufuzi nga bw'olaba ekiri mu Sudaani y'e Khartoum. N'abeeno baanaaba ensonyi ku maaso ne bava ku mulamwa ogw'okukulembera abantu ne badda mu kulwanira entebe ey'obwa pulezidenti. Ebizibu by'eggwanga lino ebisinga byasibuka ku basajja bano ababiri. Kati olwo ne kweyongerako n'enjawukana mu mawanga, kw'oteeka n'abakulembeze b'amawanga agaliraanye Sudaani eno ey'Amaserengeta abatunulidde okutandika okunyuunyuuta obunyuunyuusa eggwanga lino olw'ebyobugagga ebiyitirivu ebifumbekeddeyo. Olutalo olubaddeyo lwayingira mu byafaayo mu nsi yonna, lwe lumu ku zikyasinze okufiiramu abantu abangi. Alipoota ezimu ziraga nti abantu 38,000 mu 2,000 n'okusoba be baakafiira mu kulwanagana okuva mu mwaka 2013. Abalala bateeka omuwendo guno ku bantu 40,000 n'omusobyo. Naye nga kyonna kye kiri abantu bangi bafudde mu myaka 5 emabega ng'olutalo luno luyenda. Wabadde tewabeerangawo ggwanga lirimu kubundabunda kw'abantu okw'amaanyi nga kwe tulabako mu Sudaani y'Amaserengeta wano mu Africa okuva mu mwaka 1994 kw'ekyo kye twalabako ekyaliko mu ggwanga erya Rwanda mu kittabantu ekyaliyo. We tubadde twasemba okulaba okubundabunda kw'abantu abangi. Gwe wennaagoberera ensonga z'e Sudaani eno ojja kukizuula nti eggwanga lino lirimu omuwendo gw'abantu obukadde 13 n'emitwalo 27 n'okusoba. Abantu bonna abali mu ggwanga lino bakola ebitundu 0 n'abutundutundu 17 ku bantu abali mu nsi yonna. Era eggwanga lino likwata kifo kya 76 mu nsengeka y'ensi yonna mu bantu abangi. Bino byonna byesigamiziddwa ku nsengeka y'ekitongole ky'ekibiina ky'amawanga amagatte ekikola ku bungi bw'abantu byekyafulumizza omwezi ogw'omusanvu omwaka guno. Naye ekyennaku nti ku bantu bano bonna b'enkulaze abasangibwa mu ggwanga lino abasoba mu bukadde 4.5 be bali mu kubundabunda olw'ensonga ez'enjawulo naye ng'ezisinga zivudde ku ntalo z'ebyobufuzi wamu n'ez'amawanga. Omulabi w'omunaala njagala okutegeeza nti abantu obukadde 4 okubeera nga banoonyi b'obubudamu mu ggwanga erimu ogwo muwendo munene ddala eryo kumpi ggwanga ddamba, kubanga waliyo n'amawanga agataweza bantu muwendo ogwo naye nga geetongodde
kati ku bantu obukadde 4 n'okusoba ababundabunda mu Sudaani y'Amaserengeta obukadde 3,700,000 be badduse mu maka gaabwe. Abasudaani bano akakadde 1,900,000 bali mu kubundabundira munda mu ggwanga eryo nga tebafulumye wabweru waalyo kugenda mu mawanga malala. Bo abawerera ddala 10,000 n'okusoba baddukira mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo eno gye banoonyeza obubudamu. Abawerera ddala 42,000 bali mu ggwanga erya Ethiopia gye baabudamira. Babawerera ddala 11,600 bali mu ggwanga erya Kenya. Yo mu Uganda osangayo abanoonyi b'obudamu abava mu ggwanga lino 82,500 n'okusoba nga bali mu nkambi ez'enjawulo. Kati olwo abasinga obungi bali mu ggwanga erya Sudaani eno ey'e Khartoum gye baabudamira, bano bali 84,900. Abaana n'abakyala be bakyasinze okukosebwa embeera eno nga mu ggwanga lino ku buli banoonyi b'obubudamu 10, 6 ku bo baana bato abatasobola kwerwanako wadde okwebeezaawo mu mbeera yonna. Era ku babundabunda akakadde kamu osangako ebitundu 18 ku buli 100 nga baana bato. Guno omuwendo munene ddala. Kyokka ekisinga okunakuwaza nti ku baana bano 6 b'osanga ku buli banoonyi b'obubudamu 10, 3 ku bo tebabeera na bazadde baabwe wadde ab'eŋŋanda bonna. Babeerawo ku lwabwe, ebya taata ne maama baabivaako, tebamanyi oba gye bali oba baafa. Ku banoonyi b'obubudamu bano boolaba ebitundu 65 ku buli 100 bali wansi w'emyaka 18, ekitegeeza nti bakyali balenzi oba bawala, tebannakula kubalibwa mu bantu abakulu. Omuzirakisa y'ayamba n'akwata ku mukono. Eyo y'embeera eri mu Sudaani y'Amaserengeta. Bw'otuuka mu ggwanga lino ku bantu 3 b'osanga, omu ku bano abeera munoonyi wa bubudamu munda mu nsi ye, abeera yadduka mu maka mwe yali abeera n'asigalira kubeerawo ku buyambi mu kitundu ekirala. Ku nsonga eno tutunuulira Sudaani y'Amaserengeta yonna awamu. Tetutunuulidde Juba, tetutunuulidde Jonglei oba ekitundu ekirala kyonna. Emu ku mbeera gye tutayinza kubuusa maaso nga twogera ku Sudaani y'Amaserengeta ly'ebbula ly'emmere wamu n'enjala efumbekedde mu bitundu ebisinga obungi. We gwatuukira omwaka 2017 ng'abantu 10,000 mu ggwanga lino tebakyasobola kwetuusaako kyakuzza eri omumwa. Twagenze okutuuka mu mwezi ogwokubiri omwaka oguwedde ng'Abasudaani obukadde 7,20,000 be beetaaga obuyambi bw'emmere okusobola okubeezaawo obulamu. Ogwo omuwendo munene ddala. Mu ggwanga eririmu abantu obukadde 13 nga ku bano obukadde 7 tebalina busobozi kwetuusaako kyakulya nga beetaaga buyambi, kibeera kinene nnyo. Eggwanga eryo si kyangu kulaakulana eririmu abantu bwe batyo. Kino kiba kitegeeza nti abantu bano tebasobola kwenyigira mu nkulaakulana y'eggwanga, omuzungu kyayinza okuyita okubeera productive. Mu ggwanga lyonna abantu abayala tebasobola kuvaamu nkulaakulana, era y'ensonga lwaki olaba nti mu mawanga gaalafuubanira enkulaakulana kye basooka okukolako kwe kulaba ng'abantu baabwe balina emmere ebamala, awo ebirala ne biryoka biddako. Mu ggwanga eryagaliza abantu baalyo toyinza kusanga nti baguze ebyokulwanyisa ne babiteeka awo ng'abantu bafa njala. Kati ekiri mu Sudaani y'Amaserengeta kyoleka eggwanga eryolekedde ebiseera eby'omu maaso ebizibu ennyo singa tewabeerawo ekyamaanyi ekikolebwa. Okusinziira ku alipoota y'abakugu gye baafulumizza sabbiiti ewedde, yakyolese nti Abasudaani y'Amaserengeta abali mu bukadde 6,900 bano babeera mu bitundu nga 68 ku buli 100 singa babeera tebafunye buyambi boolekedde okutondoka enjala. Kyokka ate ng'oggyeko okwetaaga obuyambi obw'emmere beetaaga n'eddagala olw'endwadde eziva ku ndya embi. Njagala okimanyi nti ebbula ly'emmere litambulira wamu nnyo n'endwadde, kubanga abantu buli lwe babeera nga tebafuna mmere ebamala, emikisa gibeera waggulu nnyo okukwatibwa endwadde eziva ku ndya embi, ekintu ekyongera obuzibu mu ggwanga. Kino kibeera kitegeeza nti ate bajja kuba beetaaga obujjanjabi obw'amaanyi, naye ate bwe kiba nga babulwa ekyokulya ne basuulira malusu, kati ate eddagala banaalijjawo ery'okubajjanjaba endwadde eziba zibalumbaganye. Nabadde mpita ayita mu alipoota y'ekitongole kya UNICEF nga bagamba nti abaana 86,000 mu Sudaani y'Amaserengeta be bakonzibye olw'okulya obubi, basigadde ku magumba. Bano beeyongedde nnyo omuwendo. Njagala ojjukire bwe twali tulambulula ensonga za Sudaani y'Amaserengeta gye buvuddeko era mu munaala, omuwendo gw'abaana abakonzibye mu ggwanga lino nzijjukira gwali ku 42,000.
kati ate bw'olaba nga gulinnye ne gutuuka ku 86,000 olabira ddala obuzibu obwolekedde eggwanga lino. Njagala okwebaza abalabi bano abali ku munaala obudde buno. Seezi Nyanzi ow'e Kashagama wali mu disitulikiti y'e Ntonde, weebale nnyo okugoberera ensonga zino ssebo. Abasuubuzi mu paaka ya takisi Emityana, mwenna ab'amaduuka abateerako abantu omunaala mukola ky'amaanyi nnyo. Ab'ekamuli Kasanda sibeerabidde, nammwe ne mbeebaza okugoberera ensonga zino. Kati okukuzzaako ku nsonga za Sudaani zino, waliwo ekitongole ekimanyiddwa nga Masecops kyafulumiza ekiwandiiko nga kiraga nti Abasudaani bano balina ekizibu ekirala ekinene ddala ekigenda okubasenkenya, ly'ebbula ly'amazzi, nti okuva olutalo lwe lwabalukawo amazzi geeyongera okubula. Jjukira nti eggwanga lino ogutundutundu ogunene ddala ddungu, amazzi gakkekwa. Kati olw'embeera y'olutalo ekizibu kino kyeyongera okwefunza ebitundu eby'enjawulo, nti n'ebyo ebyalimu ku mazzi amatonotono nga bisobola okugabirira ku birala ate nabyo gaggwaayo. Ekyo kyeyongedde okuleeta okubonaabona kw'abantu. Sudaani yonna ey'amaserengeta ebitundutundu 36 ku buli 100 tebalina mazzi gabamala. Kati ate waliyo ebitundu ebirala 12 ku buli 100 bo tebalina mazzi. Ofundako okubeera nti bagalina naye nga tegamala, naye ate waliwo abatagalina wadde, ng'okuggyako bafunye ge bagabirirwa naye tebasobola kubeezaawo obulamu kubanga ebitundu bye balimu tebiriimu wadde ettondo ly'amazzi. Kino kireetera abantu okutandika okukozesa amazzi amakyafu ag'ebidiba ate agabaviirako endwadde ezibatta kubanga ate n'obujjanjabi tebalina bumala. Ensonga lwaki ebirwadde nga ebya measles, ebirwadde nga ebya kolera, ebirwadde nga meningitis, waliyo ekirwadde ekya Rift Valley fever n'ebirwadde ebirala ebimanyiddwa nga viral zoonotic diseases byeriisa nnyo enkuli munda mu ggwanga lino erya Sudaani y'Amaserengeta. Ku mbeera eyo yonna nga bwe tugiraba, abakugu bagamba nti eggwanga lino lyetaaga obuyambi bungi ddala. Gye buvuddeko ekibiina ky'amawanga amagatte kyafulumizza okusaba kwakyo kwa kawumbi ka $1 n'obukadde 72, kyokka nga zino zonna obuyambi bwa bitundu 68 ku buli 100 bwokka bwe bwasobodde okukuŋŋaanyizibwa omwaka oguwedde. Omwaka guno 2019 ekibiina ky'amawanga amagatte kyasabye akawumbi ka $1.5 okusobola okuyamba eggwanga lino erya Sudaani y'Amaserengeta, naye embalirira eno yonna ey'akawumbi ka $1.5 yawagiddwako ebitundu 3 ku buli 100 byokka. Kitegeeza nti obuyambi bweyongedde okukendeera, ekiraga nti abantu tebannaba kuvaayo kuwagira nteekateeka ya kuyamba bannansi ba Sudaani y'Amaserengeta abeetaaga obuyambi obw'amangu ddala. Kyokka ekyewuunyisa nti abantu bakyeyongera okuddukira mu nkambi z'ababundabunda eziri mu ggwanga eryo wamu ne ku miriraano nga ne Uganda mw'ogitwalidde. Ekirala nti ebintu ebiviirako abantu okubundabunda mu ggwanga lino erya Sudaani y'Amaserengeta byo tebikendeerako wabula byeyongera bweyongezi. Kyokka ng'obuyambi obw'okuyamba bannansi ababundabunda bwo bweyongera okukendeera. Kati bw'olaba ng'obuyambi bujja butono, kyokka ate ng'omuwendo gw'abo ababwetaaga gwo gweyongera okulinnya buli lunaku, tolema kubeeramu kutya kiki ekiyinza okuddirira mu ggwanga lino. Bw'otuukako mu nkambi ez'enjawulo mu mawanga agaliraanye eggwanga lino weewuunya embeera eriyo. Kyokka kati ate ekizibu kyeyongedde ne Sudaani ey'e Khartoum nayo etandise okugattako ku muwendo gw'abantu ababundabunda. Jjukira nti Sudaani eno y'omu ku babadde babudamya bannansi ba Sudaani y'Amaserengeta. Kati ate Sudaani eno naye eri mu butabanguko, abaayo tebamanyi gye bigenda kuggweera, abalala nabo badduka dda mu maka gaabwe ate baafuuka ababundabunda, ate abaali babudamya ababundabunda. Omulabe njagala okutegeeza nti ekizibu ky'abanoonyi b'obuddamu tekiri mu Sudaani y'Amaserengeta yokka, kino kya nsi yonna okutwaliza awamu. Ekyo kituufu, embeera eno eri mu mawanga mangi nga n'ag'abazungu mw'ogatwalidde, yonna waliyo abantu ababundabunda. Tuukako mu ggwanga erya Bugirimaani, tuukako mu Bufalansa, ababundabunda baddukiddeyo bangi, bali mu bukadde na bukadde okuva mu mawanga nga Siriya, Iraq, Afghanistan wamu n'amawanga amalala agatali mu butebenkevu. Naye olukalu lw'omuddugavu Africa lwe lusinga okubaamu abantu ekika kino, nga ku banoonyi b'obuddamu mu nsi yonna Afirika erinako ebitundu 80 ku buli 100. Ekitongole ky'ekibiina ky'amawanga amagatte ekya United Nations High Commission for Refugees nga kino kye kivunaanyizibwa ku banoonyi b'obuddamu mu nsi yonna kigamba nti abantu obukadde 65,30 be badduka mu maka gaabwe ng'olwaliro bali mu kubundabunda mu nsi yonna, ng'ensonga ezibatuusa ku mbeera eno ziwerako. Mulimu entalo, enjala, ebigwa bitalaze ng'amataba, okubumbulukuka kw'ensozi,
ekyeya wamu n'obutabanguko obuva mu byobufuzi. Kati ku bano obukadde 21 n'emitwalo 30 bali mu nkambi z'ababundabunda mu mawanga amalala, kyokka nga kimu kyakubiri ku bano bonna bali wansi w'emyaka 18. Kati olaba nti n'ekizibu ky'abaana ababundabunda nakyo kya nsi yonna, kuba nnakulaze wali mu Sudaani y'Amaserengeta nga be bamu ku basinga obungi. Kati olaba nti n'alipoota ez'ekibiina eky'amawanga amagatte ez'ensi yonna era ziraga nti ku bantu abali mu nkambi z'ababundabunda abasinga obungi baana bato abali wansi w'emyaka 18. Kati omugatte abantu emitwalo 34 be badduka mu maka gaabwe buli lunaku okwetooloola ensi yonna. Olwaleero abantu obukadde 10 tebalina ggwanga ttuufu bwe bagwa mu nsi yonna. Kuno kuliko abo abadduka mu nsi zaabwe ne bagenda mu mawanga amalala ne bataddayo ku butaka, kyokka ate nga tebafuuliddwa bannansi b'amawanga ago gye babeera baddukidde, kubanga banoonyi b'obubudamu. Eggwanga terisobola kubafuula bannansi kubanga waliyo amawanga agalina amateeka bwe gatyo, nga bw'ojja ng'oli munoonyi wa bubudamu obundabunda tebasobola kukuwa butuuze, tebasobola kufuula munnansi okuggyako ng'ojjidde mu kiti kirala. Kati abantu obukadde 10 bali awo bwe batyo. Waliyo nga bo baazaalibwa mu mawanga, baazaalibwa wakati mu kunoonya bubudamu ne bava mu ggwanga lino baba akamala okumuza ate ne bagenda mu ggwanga eddala, ate ne bagenda ne babudamira ne mu ggwanga eddala. Kati ng'ali awo tamanyi oba munnansi wa ggwanga ki. Ebyo bye bimu ku byo ebiri mu ggwanga erya Sudaani y'Amaserengeta, ate ne byolengedde mu ggwanga erya Sudaani ey'e Khartoum ebiriyo olunaku olwaleero tebiwoomya nnakabululu, embeera tennaba kutereera bulungi nga bw'olabye nti Sudaani eno y'Amaserengeta abantu beeyongera okudduka mu ggwanga lyabwe nga bagenda mu mawanga amalala, naye ng'ekisinze okuleeta ebyo byonna mbeera ya byabufuzi mu mawanga ago eganye okutereera. Kati ate balirwana be bakosebwa buli amawanga ago gatatereera mu mbeera ey'ebyobufuzi. Naye munzikirize tubeere nga tuwummulamu katono, oluvannyuma tukomewo tweyongereyo n'ensonga za Sudaani n'olwekyo tovaawo. Ekiriko kiwagiddwa Mr. Hair Removal akulongosa bulungi nga takokyeza, takuleetedde bulumi wadde ebisukko. Alimu aloe vera awonya omubiri gwo okuddugaalirira olwo n'owulira bulungi. oluvannyuma lw'okuba akaalo ku kaalo Belgium Otatua ekkuse mu Kampala. Njagala omubwati Abayimbi ba Uganda bakaliba n'abaliko bajja kwegattibwako mu Jamaica D Major ne Christopher Martin olwakitabuke olunaku lwokutano nga 23 Agusto ku Lugogo Cricket Oval kyesatu eno mu Kasooto emitwalo 10 mu batumbuto ba VIP. Ate bw'okeera okugula tiketi Kasooto ebeera y'ebiri kipiisi, tumbuto nedde ku 8 kipiisi bikutuusibwako Swans Avenue, Capital Farmer ne Pepsi. Live for now. Omuzadde onoonya ssomero lirina ebyenjigiriza ebiri ku mutindo. Kireka Hill Infant School ky'ekyokuddamu, ssomero lya bawala balenzi, day and boarding era nga tulina nursery ne primary. Tulina buli kyetaagisa mu kusomesa n'okugunjula omwana era ng'abayizi baffe bayitira waggulu. Abasomesa baffe bakugu era bafaayo eri abaana. Tukulaakulanya ebitone nga tuyita mu by'emizannyo eby'enjawulo, kw'ossa okuyimba, okuba band, okuwuga n'ebirala bingi. Okwewandiisa kugenda maaso ku ssomero tusangibwa Kasozi Kireka. Tukubire ku ssimu okumanya ebisingawo. omwoleso gw'eggwanga ogw'ebyobulimi ogw'omulundi ogwa-27 gutegekeddwa Uganda National Farmers Federation wamu n'eminisitule y'ebyobulimi, obulunzi n'obuvubi ku mubala oguvuga nti tekinologiya mu byobulimi n'obuyiiya mu bulimi obwongeddwako emiwendo mu makolero okuva nga 12 paka 21 Julayi 2019 mu kibangirizi ky'emyoleso eky'ejjinja Showgrounds wajja kubayo okusomesa abalimi ku tekinologiya n'ebyamakolero agongera omuwendo ku birime era abalimi bonna baanirizibwa. Abayizi bakoleddwa entegeka
ez'enjawulo ne baweebwa amagezi okukyalira omwoleso okuva nga 12 paka 17 Julayi. Omukolo gw'okugulawo omwoleso gwakulirwamu pulezidenti wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, okuyingira abate 3,000 abakulu 5,000 okutendekebwa kwa 5,000 abalimi baliisa ensi. Sente kumi wende gisaliddwako owangule ne MTN Mobile Money. Ebirebe by'okuwangula nkuyanja ng'emmotoka 23 Toyota Wish, bodaboda 32, sente kagwirawo n'essimu za MTN kamunye smartphone kwogatta n'ebintu ebirala nkomulitu. Okuwangula kyangu nnyo, nyiga *165*1 olyoka oweereze sente kumi wende gisaliddwako. Everywhere you go, MTN. Bangafi Agroforest yitayoko labe. Kati obugagga obw'ensibo buli mu kusimba bibira bya miti gya kalitunsi ng'okolaganye ne Bangafi Agroforest Limited. Tukufunira ettaka ne tuliteekateeka ne tukusimbirako emiti ne tugirabirira byonna wamu ng'olina n'ekyapa olyoka okole ssente n'obwana bwazo mu miti gya kalitunsi egivaamu embaawo, emiti gy'amasannyalaze egikozesebwa mu kuzimba ebizimbe. Kyalira Bangafi Agroforest Limited ewakisa mu ttawuni ku 1 ku district ku kizimba okuli Central Bank, oba tukyalire ku www.bangafi.com. nga bwoli tosobola gamba nti kubanga ofunye sente ojja kwezimbira ennyumba nga gw'okwata omweko gw'oweereza amataffaali. Mu Agroforestry bwe tukola bw'otuwa $6,000, $5,000, ng'omulimu ng'oguba guwedde buvunaanyizibwa bwaffe. Essimu noti 787 47 15 46 oba noti 75 noti 53 37 8 Emitwe giwagidwa. Kiki ng'olabika ng'ayina ebikusumbuwa. Owaki ebintu binsuseeko ate sente ziganya okujja. Nina okusasula amasannyalaze, amazzi, renti. Kwegamba simanyina kyakkola. Lwaki tofuna Sente Mobile Loan? Weefunire Sente Mobile Loan mbagirawo okuva mu Centenary Bank okutuusa ku bukadde 2. There is no licensing. What's happening is registering. President Museveni ayogedde ku mmwanyi. Etteeka erijja lyakuwandiisa balimi si kubawa layisensi. Tebajjanga kusiba n'abantu ab'obwereere babaleke mu makomera kubanga bamanyi nti etteeka balikoze eki balijjeewo. Okujjawo okweyimirirwa kya bulabe eri eggwanga, bannamateeka balabudde pulezidenti. Akawungezi ka leero tugenda kubeera ne vigilu wane waka, tujja kubeera n'okusaba. Enteekateeka y'okukungubagira yaliko ssenkaggale wa poliisi John Kisembe efulumye. Abantu basaaliddwa obutamanya nti abadde mulwadde. Naye Ronaldo oli musangawa, wenyumiririze mu bantu b'osobola okusisinkana. Kakati Dennis Onyango wuuno muli naye wano. Mwebale kuweesa ggwanga kitiibwa. Katikkiro asinkanye kapiteeni wa Uganda Cranes. Emitwe giwagidwa. Kiki ng'olabika ng'ayina ebikusumbuwa. Owaki ebintu binsuseeko ate sente ziganya okujja. Nina okusasula amasannyalaze, amazzi, renti. Kwegamba simanyina kyakkola. Lwaki tofuna Sente Mobile Loan? Weefunire Sente Mobile Loan mbagirawo okuva mu Centenary Bank okutuusa ku bukadde 2. Sukuma Cash ne Airtel Money okwate ku bulamu bw'abo bonna b'oyagala. Kati osobola okusindika ssente ku miwendo egisaliddwako okutuuka ku bitundu 6 ku buli 100. Amannya ganze Nakalwe Rosemary, nali ndi awo ku Lwokuna luli ne bankubira nti mpangudde sente, nali mmanyi bafere naye neebaza Katonda nagenza okinoonyerezaako najjawo ne last week, so neebaza Katonda nzeza asigala zongera mu business ngenda kukola shopping. Sindika ssente oba kwesa Airtel Money olwaleero ofune omukisa okwewangulira emitwalo 50 buli lunaku. Nyiga *185# okutandikirawo. Airtel Money nyangu ya buliwo ate yeesigika. Amateeka n'ebiragiro bigobererwa. Airtel, the smartphone network. About the Equals Supervision, abasangibwa ku Balintuma Road, Emengo kulinaana Ndeje University, bakakasibwa Ministry ya Labour, Gender and Social Development
okutwala abakozi mawanga ag'ebweru nga Dubai, Qatar, Abu Dhabi. Beetaaga abawala oba abalenzi myaka 21 okutuuka ku 45 nga mugenda kukola nga bakirina, waiters oba ba waitress abagenda okukola mu factory oba ba security guards. Omusaala $1,000,000 okutuuka ku $4,000,000. Jangu wewandiise kati ku offices zaffe Mengo buva ku Ndejje University ku kikubo okuli Njanko oba tukubire ku noti 754 94 82 2 oba noti 7 noti 2 52 65 29 ne noti 393 23 91 75 for the Eagles Supervision. Kumiwende gisaliddwako owangule ne MTN Mobile Money. Ebirebe by'okuwangula nkuyanja ng'emmotoka 23 Toyota Wish, bodaboda 32 sente kagwirawo ne simu za MTN kamunye smartphone kwogatta n'ebintu ebirala nkomulitu. Okuwangula kyangu nnyo, nyiga *M65*M# olyoka oweereze sente ku miwende gisaliddwako. Everywhere you go, MTN. All of us are in. Oh my word, what a goal! Wouldn't miss it for the world. Looks like everyone is in. The shots are going in. It will be! Yes! Super Sport is in. Namibia! Mo Salah! An incredible goal! The Cameroon Lions are champions of Africa. Oh, yeah! Everybody's in. At the stadium Join in and stay connected to DSTV for the Total Africa Cup of Nations. All 52 matches live and in HD on your World of Champions Super Sport on DSTV. nga bwe nakutegeezezza wali nga tugenda mu kuwumulako nti ekisinze okuleeta embeera gye tulabako olunaku olwaleero mu Sudaani zombi mu lugube gwa byabufuzi nti singa Bashir yavaayo nakkaanya bulungi n'abantu abaali bamuvuganya oba oliawo Sudaani eri teyandituusaawo weeri olwaleero ne bannansi okutandika abamu okubundabunda munda mu nsi yaabwe. Sudaani eno y'amaserengeta singa abakulu bano ababiri Riek Machar ne Salva Kiir baali bakkaanyiza okuviira ddala ku ntandikwa ne batayagala buli omu kwewaŋŋamya mu buyinza nga tavaamu oba oliawo Sudaani teyandituusaawo embeera nga wetugiraba olunaku olwaleero. Naye ebyo byonna byonna byetoloolera ku byabufuzi katweyongereyo tulabe ebintu nga ebitambula mu ggwanga eryo osobole okuba nga obimanya bulungi ddala. Mu Afirika, Ethiopia yesinga okubeeramu abanoonyiboobubudamu abangi ennyo. Baliyo 74,000 nga bano bava mu mawanga ag'enjawulo. Kuliko Somalia, kuliko Eritrea, kuliko Sudaani ne Sudaani y'amaserengeta gye twogerako olwaleero. Lino ly'eggwanga mu Afirika eryaggulawo ensalo zaalyo eri abo bonna abanoonya obubudamu. Era amateeka g'eggwanga eryo gawa olukusa oyo yenna abeera anoonya okubudama okuyingira mu Ethiopia ate n'aweebwa obuyambi gavumenti y'eggwanga eryo. Yensonga lwaki osangayo n'ebitundu ebimu byo nga byafuuka byabagwira abanoonya obubudamu bokka. Nigeria naye eri mu mbeera y'emu. Bannansi b'eggwanga lino abali mu bukadde bubiri be babondabonda nga kuno kuliko akakadde kamu n'87 abadduka mu maka gaabwe olw'obulumbaganyi bw'abatujju ba Boko Haram okuva mu mwaka 2014. Era abasinga bali mu mawanga okuli Cameroon, Chad wamu n'eggwanga erya Niger. Sente empitirivu nnyo ezeetagisa okulabirira abanoonyi b'obubudamu mu nsi yonna. Obuwumbi bwa $8 ze zeetagisa okukola ku nsonga eno buli mwaka mu nsi yonna.
ezo ssente nnyingi. Okunoonyereza kw'ekibiina ky'amawanga amagatte kulaga nti ssente ezisaasaanyizibwa mu nkambi z'ababundabunda singa zibeera ziteereddwa mu byenkulaakulana zisobola okusitula ebyenfuna by'ensi yonna ku bitundu 8 n'obutuntundu 4 ku buli 100. Kino kiba kitegeeza nti embeera eno ekosa nnyo ebyenkulaakulana mu mawanga agasinga obungi. Gavumenti mu mawanga ag'enjawulo zisaasaanya ssente nnyingi nnyo okulabirira abantu bano. Uganda erimu abantu abagwira abajja kuno okunoonya ow'okubeera akakadde kalamba n'emitwalo 37 n'okusoba okusinziira ku ebyo ebyafulumizibwa gye buvuddeko. Naye ate jjukira bano bagenda beeyongerako buli lukya nga ku bano kuliko abanoonyi b'obubudamu akakadde kamu n'emitwalo 10 bo emitwalo 2.5 n'okusoba bajja kuno okufuna olukusa okubeera mu Uganda boyinza okuyita ba asylum seekers. Omwaka oguwedde abawera ddala emitwalo 18 be baayingira mu Uganda mwokka. Kati olaba nti ekizibu ky'abanoonyi b'obubudamu eky'ensi yonna naffe Uganda tukigabanako. Bw'olaba nti abantu emitwalo 18 be bayingidde mu ggwanga lino okunoonya obubudamu, abantu bano bangi nnyo omwaka ogumu gwokka. Jjukira ffe tulina okubabeezaawo. Kiba kitegeeza nti buli lwe bayingira mu ggwanga lyaffe tuba tulina okutoola ku bitono bye tulina tubabeezeewo tubalabirire. Omanyi waliwo be bayita ba refugee, waliwo be bayita ba asylum seekers, ne boyinza okuyita ba displaced people. Amannya mangi ge babawa, naye kyonna kye kiri babeera banoonya buyambi okusobola okubeezaawo obulamu. Abantu bano banjawulo, naye ekibagatta nti bonna badduka mu bitundu byabwe gye baazaalibwa munda mu mawanga gaabwe olw'ensonga ez'enjawulo. Wabawo ebigendererwa eby'okufuna okuyambibwa okw'enjawulo. Mu bano mubeeramu abaddukira mu bitundu ebirala olw'okwagala okukyusa ku mbeera, katugambe mu byenfuna, ng'ewaabwe obwavu bungi, tewali mirimu, ne bagenda mu nsi endala oba mu kitundu ekirala okusobola okufuna emirimu. Basobola okudduka okuva mu kitundu ekimu okudda mu kirala, naye munda mu ggwanga oba okufuluma eggwanga ne baddukira mu mawanga amalala. Neddala singa embeera eba etabanguse, okugeza ng'olutalo. Nabaddeko wali ku paalamenti y'eggwanga, abakozi mu paalamenti mbebaza okugoberera ensonga z'omunaala mugende mu maaso. N'abakozi mu minisitule y'ebyobulamu waliwo eyampereza akameseji gye buvuddeko awo, naye mwerabidde erinnya. Nawe weebale okubanga ogamba nti ensonga z'omunaala muzigoberera bulungi nnyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abasaaluuni awo ekirinnya bigo ekawanda nammwe mwebale kubeeranga ku mukutu ku BBS n'omunaala okugugoberera obubaka mbulaba buli lw'empitako eyo. Bw'oddamu okukuba ttooki mu mbeera eri mu ggwanga erya Sudan y'Amaserengeta, ensonga ziwerako ezivuddeko bannansi b'eggwanga lino okubeera mu kubundabunda mu nsi yaabwe, abalala ne baddukira mu mawanga ag'enjawulo. Ekisooka lwe lutalo olw'okulwanira entebe y'obukulembeze wakati wa Riek Machar ne Salva Kiir. Eggwanga lino lyafuna obwetwaze mu mwaka 2011. Bangi balina essuubi nti emirembe gigenda kuddawo mu ggwanga lino nga bafunye obwetwaze. Kyokka ekyo tekyabayamba, wadde nga waaliyo okubundabunda kw'abantu mu ggwanga eryo okuviira ddala emabega, naye ate tekyali nnyo nga bwe kyabalukawo okuva okulwanagana lwe twatandika mu mwaka 2013. Entalo z'amawanga zikyali nnyo ku mwanjo mu ggwanga lino, nakyo kivuddeko ekizibu kino. Lino ly'eggwanga erimu kwaga agasingamu amawanga amangi mu nsi yonna. Ebyafaayo biraga nti lirimu amawanga agasoba mu 6, ng'abantu bano bonna boogera ennimi za njawulo. Balina ebintu bingi ebibaawula, ennono za njawulo, ebyobuwangwa bya njawulo. Bangi musinga kumanya nnyo Abadinka wamu n'Abanwa, naye waliyo Abamule, waliyo Abashiruko, waliyo Ababanda, waliyo Ababinga n'abalala bangi. Abantu bano baawukana nnyo mu bintu eby'enjawulo okuviira ddala ku neeyisa. Ekirala, abamu balimi ate abalala balunzi. Kati ekimu ku bisinga okubalwanaganya ly'ettaka wamu n'omuddo ogw'okulundirako ensolo zaabwe n'ebitundu ebirimu amazzi. Njagala mujjukire gye bayita Masaka ey'omwaka 2011. Abalunzi b'ente Abamule baalumba ekitundu ekimanyiddwa nga Palcho ku makya ssaawa 11 ne batandika okutematema bannaabwe awatali kutaliza mwana muto na muntu mukulu, era okukkakkana ng'abantu 640 battiddwa ku maliire ago. Naye ng'ekibalwanya kiki? Bitundu ebirimu amazzi. Mujjukire Paibo Masaka mu 2011-2012. Eno Abanwa baasooka kuyisa kiwandiiko nga balabula nti bagenda kusaanyaawo Abamule, era abavubuka Abanwa basoba mu 600 baakwata ebissi ne balumba ebitundu eby'Epaibo ssaawa zaali 9 ez'olweggulo, ne batandika okutematema Abamule buli gwe basanga, era abasoba mu 250 tebaalutonda. Abaana abasoba mu 2000 ne babawamba. Gavumenti yamala kusindika magye embeera okusobola okudda mu nteeko.
wano wonna ntalo z'amawanga ze zeefuze eggwanga lino. Nzijukira mu mwaka 2012 waaliyo akabinja k'abadinka keetuuma erinnya emeddwa nga Mathianga Anyor. Kino kitegeeza mbu Brown Katapira oba ekisaanyi ekya Brown bwe kityawo mu lulimi oludinka kye kitegeeza. Abamu baaliyo bayita ba Dot Kebeny ekitegeeza rescue the president oba mbu nunula president. Akabinja kano kaatandika okukola obulumbaganyi ku banwa nga bagenda babatta mu kiro emirambo gyabwe ne bagisuuleyo mu bibira. Bano baali balwanirira President Salva Kiir n'eyali omumyuka Paul Malong Awan abaali mu ntebe. Abanwa gye baali baagala okubasuuza. Kati n'abanwa olwategeera ekyo nabo ne beekolamu obubinja ne batandika ate nabo okulumba ebyalo by'abadinka. Abadinka bwe batta abanwa 100 nga n'abanwa beekolamu omulimu nga balumba ebyalo by'abadinka nga nayo battayo ebibiri. Kati abadinka bwe baddamu okulumba balina okwesasuza nga batta abasinga obungi. N'abanwa bwe baddamu okulumba ne bakola kyekimu. Y'embeera eri mu ggwanga erya Sudaani y'Amaserengeta. Tulaba bantu kubundabunda kudduka mu maka gaabwe. Ebyo byemu ku bivuddeko ebyo. Abaana abaakatibwa mu ggwanga lino okuva omwaka 2013 batuuse mu 30 n'omusobyo. Abalala abasoba mu 3,000 ne bawambibwa, ate abalala 1,100 ne batuusibwako ebikolo eby'obuliisamaanyi. Ebyo byonna byoleka eggwanga eryolekedde ebiseera eby'omu maaso ebyakazigizigi. Nti bw'olaba abaana 3,000 battiddwa, abalala bali mu 3,000 bawambiddwa, abalala bali mu 1,000 batuusiddwako ogw'obuliisamaanyi, kiba kiraga ebiseera eby'omu maaso ebitali bitangaavu eri eggwanga eryo, kubanga we babadde bagenda okuzimba eggwanga eryo mu maaso. Naye bino byonna bikolebwa ku nsonga bbiri, nsonga ya byabufuzi na nsonga y'amawanga. Era okusinziira ku alipoota z'abakugu, nina gye nabadde mpitaayitamu okuva mu kitongole ekimeddwa nga Stable Communities and Protection of Civilians, nga bagamba nti abaana obukadde 2 n'okusoba mu Sudaani y'Amaserengeta be beetaaga okubudaabudibwa okw'enjawulo okusobola okubeerawo. Ekyo bwe kibeera tekikoleddwa, bayinza okukomekkereza nga bafunye ekikyamu ku mitwe, kubanga embeera mwe bayita mbi nnyo eyinza okubaleetera okutabuka emitwe mu biseera eby'obukulu. Sudaani y'Amaserengeta awo weeri olunaku olwaleero olaba nti n'abandi badde bazimba eggwanga lino ebiseera byabwe tebitegerekeka bulungi. Eggwanga lino lijjudde eby'obugagga ebya buli kika, okuviira ddala ku mayinja ag'omuwendo okutuuka ku mafuta, naye abantu bayo be bamu ku bakyasinze okubonaabona ku nsi kuno. Ate mu Sudaani abaavu baavu nnyo, abatalina tebalina wadde, naye ate abagagga nabo bagagga nnyo, naye ate nga baakakundi be basinga okubeera abagagga. Si buli omuntu omusanga avuga emmotoka ey'ebbeeyi bw'etyo. Be tuseera okulaba wano abavuga emmotoka ez'ebbeeyi ezirina emipiira egiringa egya tractor, akuyitako n'ogamba nti trailer yeekuyiseeko naye nga mmotoka ya buyonjo. Ennaku eri mu bitundu ebimu mu ggwanga lino ekyamazima bw'ogiraba oyinza okwesunako gwali wano mu Uganda ng'osobola okwebaka ne bukya ng'olina n'akabanjako kw'otudde. Weebaza nga bwe nakutegeezezza nti ekizibu kya byabufuzi bye bisinze okutuusa Sudaani y'Amaserengeta ku mbeera eno bw'eti. Banneebyobufuzi mu ggwanga eryo bakyalemeddwa okutambulira ku mulamwa ogufaanagana. Bano baalwanira wamu okufuna obwetwaze, kyokka bwe baamala okubutuukako ate buli omu n'atandika okwefuulira munne, olwo ne balyoka bajjayo kkala zaabwe entuufu. Okutuusa ng'ebyobufuzi ebyokulwanira obuyinza bikomye, bannansi ba Sudaani y'Amaserengeta bakyabonaabona n'okusinga we bali olwaleero. Riek Machar ne Salva Kiir balina okukkiriza ebimu ku byetaago bannansi bye baagala. Obukulembeze bwabwe babutaddemu nnyo amawanga. Y'ensonga lwaki osanga nti abadinka n'abanwa be basinga okubeera ku mwanjo mu ggwanga lino. Olw'ababiri bano abakulembera eggwanga eryo, nti omu mudinka omulala munwa, kati ab'amawanga amalala balabira ddala nti bo balekeddwa ebbali, tebasobola kutuula butuuzi. Kati awo entalo ez'amawanga zino ate zongera nnyo okuwagirwa enjawukana mu by'obufuzi. Naye ate nga ne Salva Kiir ne Riek Machar nabo bennyini tebakolagana. Kino kiba kitegeeza nti n'abantu be bakulembera tebasobola kukolagana, bakomekkereza batandise kuttiŋŋana. Kyekivuddeko embeera efaananako bw'eti ey'abannansi bano okubeera mu kubundabunda. Mu mawanga agasinga obungi, abantu gye bali mu kubundabunda ekisinza okuvaako obuzibu bya bufuzi, kubanga bye bivaako entalo ezitatadde. Y'ensonga lwaki nti weesanga basinga nnyo mu Afirika awali enkola ey'okulwanira entebe z'obukulembeze ekitali nnyo mu nsi z'abazungu. Mu nsi ezimu ekyabakulembeze okulemera mu buyinza nakyo kivuddeko abantu okusigala nga babundabunda. Kati ng'ekiri mu ggwanga erya Venezuela ewa Nicolas Maduro, ono kigambibwa nti yawangulwa mu kulonda okwaliyo, wabula n'okutuusa olwaleero omukulu ono akyalemedde mu buyinza. Naye nga bw'otunuulira eggwanga lino olwaleero lirimu kugasinga okubaamu abanoonyi b'obubudamu mu nsi yonna.
kati abavenezuela abali mu bukadde 5 be bali mu kuddukira mu mawanga amalala agaliraanyeewo okusobola okufuna gwe babudamira. Wadde nga mu ggwanga lino olutalo terunnaba kubalukawo, naye ate embeera eriyo abantu be balemesezza obulamu mu nsi yaabwe. Ebyenfuna bigudde ekigenze ewala. Obwavu obuli e Venezuela bufuumuuka nga vvo. Ffe wano mu Uganda tukyakaabya kyejo, obwavu buli Venezuela. Abantu tebakyayina mmere ebamala, kyokka ne gavumenti nayo terina busobozi kubawa buyambi obumala. Kati kino kibaviiriddeko okuddukira mu mawanga amalala okusobola okunoonya ku buyambi okubeezaawo obulamu. Embeera eno yonna evudde ku bannabyabufuzi mu ggwanga lino abakayanira entebe. Kati Pulezidenti Maduro olw'okuba waliwo abaagala okumujja mu ntebe nga tannayagala kugita, eby'okuyiiyiza wamu n'okutetenkanyiza abantu baakulembera abiwa obudde butono ddala. Amaaso gonna gamuli ku abo abaagala okumujja mu buyinza. Nalabyeko yaguze n'ebyokulwanyisa eby'omulembe bya bukadde bwa $87 n'okusoba. Kyokka ng'abantu baakulembera beerya nkota. Abantu mu Venezuela tebalina mmere ebamala, tebalina ddagala. Omulwadde awalirizibwa okusala ensalo okugenda mu Colombia oba okugenda mu Brazil oba okugenda mu Trinidad and Tobago n'amawanga amalala okusobola okufuna obujjanjabi. Musujja gwe gumuluma naye talina ddagala limujjanjaba mu ggwanga li mu Venezuela. Abantu tebalina emirimu mu ggwanga eryo, kyokka pulezidenti waabwe ali mu kugula byakulwanyisa bya bukadde bwa $. Ebyo tebigenda kugabirira abantu mmere wadde eddagala okuggyako okulwana entalo. Venezuela talina mulabe agitawaanya nti erina ebibiina by'abayeekera abaagala okugijja mu buyinza, okugijjako obuyinza. Naye weebuuza lwaki omukulembeze alemererwa okussa ssente mu bintu ebinaalongoosa embeera z'abantu. Ekyo kye kizibu kye tulina ku nsi. Kati Maduro by'akola bikuleetera okulowooza nti talina kyafaayo ku bukadde n'obukadde bw'abantu baabali mu kubundabunda nga banoonya obubudamu mu ngeri eno. Y'ensonga lwaki nakugambye nti omuwendo gw'ababundabunda gweyongera okulinnya buli lunaku oluyitawo olw'enkula z'abakulembeze mu mawanga gaabwe. Obwannakyemalira buvuddeko abantu bangi okudduka mu nsi zaabwe okugenda okubudamira awalala. Kubanga omukulembeze yenna kasita afuuka nnakyemalira abeera takyafaayo ku mbeera z'abantu baakulembera okuggyako okwerowoozaako ye n'abantu be ab'olubatu. Kati olwo mmwe bannansi ne musigalira kutandika kwetakulira nga munoonya butya bwe mugenda okubeezaawo obulamu. Abakulembeze ba Sudaani y'Amaserengeta be basobola okumalawo okubonaabona kw'abantu baabwe bano. Mu mawanga gye baddukira abaayo nabo bakosebwa nnyo. Bano baleetera amawanga okugwa ku mabanja. Amawanga agasingamu abantu bano geega agakyakula. N'olwekyo eky'okubudamya abantu okuva mu mawanga amalala kyongera okuteeka akazito ku gavumenti z'amawanga gano, kubanga kino kigaziya ku nsaasaanya ya gavumenti ezibeera mu buyinza. Ate ng'ennyingi zeesigala kye kimu. Wadde ebitongole n'ebibiina by'ensi yonna bivaayo ne biwaayo ku buyambi eri ababundabunda, naye ekyo tekimala. Omugugu ogusinga obunene gusigala ku mabega g'amawanga agabeera gabudamizza abantu bano. N'olwekyo ekisinga obukulu kwe kulaba amakubo gonna agaleetera abantu okubundabunda gaggalirwe, gasalirwe amagezi. Nga bwe nakutegeezezza nti ensonga esinga obukulu evaako ekizibu kino ntalo za byabufuzi, zino zisobola okwewalibwa singa abakulembeze babeera batambulidde ku mateeka agalambika enzirukanya y'amawanga gaabwe ne batabiteekamu byakweyagaliza. There is no need for war to solve political arguments. Arguments can be solved by discussion or by elections if you don't agree. Mu Sudaani y'Amaserengeta abanoonyi b'obubudamu babaddeyo emyaka n'emyaka olw'ensonga ez'enjawulo ze nnakunnyonnyodde dda. Naye okuva lw'abalukawo okulwanagana mu mwaka 2013 okwesigamye ku by'obufuzi, ebintu byeyongera okwonooneka nga kikulaga nti wadde babaddeyo naye ate tekibadde kizibu nnyo eri eggwanga lino n'amawanga agaliraanye. Kyokka ebyobufuzi bwe byatabanguka olw'ennamusa n'etuuka ku nnyooge. Kati ekizibu kyabwe kya byabufuzi singa bitereera obulungi tujja kulaba ng'omuwendo gw'ababundabunda gweyongera okukendeera. Naye ng'ababire bano bakyalwanira entebe y'obukulembeze, Abasudaani bano bakyabonaabonera ddala. Ate ekiri Sudaani y'Amaserengeta kituwa ekyokuyiga naffe mu mawanga amalala, kubanga ebyavaako embeera eno mu ggwanga lino mu Afirika ye baana baliwo. Buli lwe mulemererwa okugoberera ssemateeka abalambika mu kulembera amawanga gammwe, abantu bammwe bakomekkereza bali mu mbeera efaananako bw'eti. Eno tebeera nkulaakulana wadde n'akatono. Abantu okubundabunda mu nsi yaabwe oba okudduka mu nsi yaabwe okubudamira mu mawanga amalala tekitegeeza nkulaakulana. Kano kabeera kabonero akoleka ebiseera eby'ekizikiza eri eggwanga eryo. Eggwanga likulaakulana abantu baalyo batudde wamu, olwo ne basobola okukola
okwekulaakulanya wamu n'okukulaakulanya ensi yaabwe. nga bwe nkutegeezezza era nga bw'olabye ebya Sudan byo bikyali. Sudan yeetaaga essente empitirivu okulaba ng'etebenkera. Ekisooka okulabirira abanoonyiboobubudamu ababundabundira munda mu nsi yaabwe. Ekyokubiri okusobola okulabirira abo abaddukira mu mawanga amalala ag'enjawulo naye ate nga baddayo. N'ekyokusatu okusobola okutebenkeza ebyobufuzi munda mu ggwanga eryo yeetaaga ssente empitirivu. Sudan eno erina ebyobugagga bingi omuli n'amafuta. Kati abatunuulidde Sudan y'amaserengeta bangi, abatunuulidde Sudan y'e Khartoum nabo bangi. Kati abo nabo balina omukono munene nnyo mu kutabangula amawanga ago gombi ne gatatereera. Kati ekyetaagisa okukolebwa kwe kukola ku nsonga y'ebyobufuzi. Ensonga y'ebyobufuzi singa etereera abantu bajja kulekerawo okudduka mu mawanga ago. Ensonga y'ebyobufuzi singa etereera ebyenfuna bijja kuddamu okutebenkera obulungi kubanga balina ebyobugagga naye balimo batya okubanga batebenkera mu byenfuna. Kivudde ku byabufuzi okubeera nga tebitebenkedde mu mawanga ago n'ensonga nnyingi nnyo. Tujja kuddayo twongere okugoberera ensonga zaayo kubanga zikyali nnyingi. Katugende twongere okutaganjula ku nsonga ez'enjawulo. Nalabyeko ebiri mu ggwanga erya Guinea, eno pulezidenti waayo Alpha Conde alabika ate ayagala kufuuka nakyemalira, okuyingira mu lubu lw'abannakyemalira. Alina bye yakoze awo n'okwagala okutigaatiga mu ssemateeka. Ssemateeka mugamba tasussa 2 ng'ali mu buyinza. Yabagambye nedda ssebo ssemateeka ono katabo butabo ngenda kukakwata njuzeemu kali mpandiikewo ebyange nti ngenda kufuga kati emyaka ebisanja ebirala 4 byagala okukola. Tujja kugendayo nayo kanyongere okubanga ngoberera ensonga zaayo. Tujja kugendayo nayo tukube ettooki mu byobufuzi by'eggwanga erya Guinea ate tulabe ebiriyo n'awalala wonna wonna. Olunaku olwaleero muzikirize tukome wano tubeere nga ate tugenda okunoonyeza ku bintu ebirala. Puroguramu omunaala eyaleero bw'eti bw'etambudde. Nsigadde eri muzzukulu wa Mugema Katumba Gerald, Ssaabasajja Kabaka awangaale.